Kamera ya tega utegezi ndi mkwano agava mu kamera ya tuki na makaka na gamani duanga age konge. Wabula chigambi joko bati banobo nanga mazo biranga bachele dua baliba kwa chidua kuruwa Dr. Kayira Ono bana Uganda banji basigala beboza misango jona jari jibuli delu dawa jari mwagasera kanonga jimazo biranga jibateke duako bana Uganda wano bayo gira ni bagamba antivinebe natu biteke debulu nyo bibi ya ndibanga ya bofuzi ebi wede mirimo. Bana Uganda bamaze okubeera nga besowodde yo boogera nga bagamba nti mulimu ebyobufuzi ebiwedde emirimu tubategeeza nti wano tukiriya erinnya lya gavumenti President Museveni bwatyo aweereza ebbaluwa telegram munda mu ggwanga erya Bungereza ne munda mu ggwanga erimanyiddwa ng'erya Canada nga bagamba twagala bakugwa okujja okutuyamba okujjokola okunoonyereza n'okuzuula baani ababadde mabega awo gajambula Dr. Ruth Akome Kayira. Abatuliza ochigambiddo kubanti basasi pekiti bano eranga omu eponge nakuzo mwezi mwenda lukumu lwenda chana musambu basasi pekiti batano abali aba UFM njukira mukama wabwe nga mazobela nga tidwa ogwali omujasi Katende Mulinga miaka 20 Sylvester Wadda miaka 2 mukaga Peter Chiwanuka Elias Gobaka Zakerinya era bakafaya eza na gama tino omugenzi Dr. Paul Kawanga Semogerere yantegeza kuwani yali emabega wokuta Dr. Ruth Akome Kayira omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform Mwami Kyagulanyi Sentamu yabadde agenda maaso n'okubeera nga munnaffe ayogera eri abakungu bazi mu kuziika Dr. Paul Kawanga Semogerere agamba nti former Uganda Freedom Movement munnaffe leader Liberation munnaffe leader mu kaseera kano byonna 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 ebigenda maaso mu ggwanga Dr. Ruth Akome Kayira ebyaliwo mu biseera bino bwe ni chigambi joko banti yabadde ayogera nga weleza obaka eri munnanchi ukachuka mune ya bufuzi ya tuva kumaso kulo kutano ulwa sabiti ya riyo munda wabiwa ina gamba anti smogele nga tanafa yantegeza kumbozi butia Dr. Kayira bwe yatibwa nabani ama mga jambula kumujambula mbwenseno agamba anti esawe ntufu bwe natuka nge gwanga oba budde buyidde bulungi utukide bulungi nyo ensi egenda kutegera bulungi nyo nyene dala ani yagajambula ani yata Dr. Ruth Akome Kayira Dr. Paul Kawanga Semogerere bine bine abintegeza bulungi nyo nga chali mulamo era nga tegera bulungi obi waini agamba anti enfa y'omugenzi Kayira bamutamu efanagana bulungi nyo nenzita ya Andrew Felix Kaweesi Muhammad Chirumira n'abalabanji nyo abagajambuddwa mu ngeri efanagana ko bweti na mudwanira wakati eyongedde okubeera ng'eyiika embeera mudwanira wakati ezzeemu okulabika nti eyiika ku mulundi guno eddoboozi eryamaanyi lyongedde okubeera nga lifubutuka okuva munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Zambia abatuliriza kigambiddwa okuba nti eddoboozi eryamaanyi lyongedde okubeera nga lijja mudwanira wakati okuva munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Zambia weebuuze Zambia embeera ki ebatwala mudwanira wakati wano abatuliriza ku mukutu guno abatuliriza ku radio eno tegala kubategeeza nti abatuliriza ku mukutu guno abatuliriza ku radio eno tegala kudda makutegeeza bano Uganda wena awuliza radio eno oyinza ogamba ti abafirika bakaye batabuse radio nilo wakati batabuse lwaki abafirika Zambia kayira ki otuka mu mbeera efaanagana ko bweti abatuliriza amawulire gategeezezza nti Zambia eyongedde okubeera ng'ekaawa n'okutabuka etabuse olubuuse enswa bali nnye mu kyoto wakati kigambiddwa okuba nti Zambia emaze okola okunoonyereza kwonna okwetaagisa abatuliriza ku mukutu guno kigambiddwa okuba nti gavumenti y'eggwanga la Zambia basaba ne banyabo abawuliriza omukutu guno kubeera nga bakola okunoonyereza kwonna okwetaagisiza mu kaseera kano ne bategeeza nti abaaye abasajja ba gavumenti y'eggwanga la Russia bakwata munnansi wa Zambia yali situdenti ng'agenze mu Zambia kusoma abasajja bamukwata
Namutwala mudwaniro wakati ku front line. Zembu yagezi kuntama jika Ukraine. Munansi wa Zambia miaka 23 neba mugajambula Zambia olubu sensa mchoto wakati. We are demanding answers from Vladimir Putin. Munansi wa feati buwacha buwaji Russia mutuanu kule. Agenda cha mudwaniro omwane yagenda okusoma. Agenda cha mudwaniro wakati. Tuliza kumukutu kama 12:3 Rastaman Monansu wa Zambia agambi doku manchaba Ukraine kama gajambula kumujambula mbwenseno Zambia olubu senswa balinye mchoto tuagala rasha eveyo enyonyole tuagala balasa baveyo banyonyole kumunansi wafe omwana we guanga e agendo kusoma aba changa alimudua nila wakati aba changa ya gajambu dua ya tuse ya atia. Tuliza kuchenda bunyaka na yesembe fama tugambia titu kulengeza bulonji nyo mwanasi wa government ya Gwanga lino elimanyi Gwanga ila Zambia miaka 22 ejabukulu yungwano no engeri jiegenze mudua nilo wakati na jagenda kufulonta laini ya tuse ya atia juki la Putini jabufude kimabega ya saini nga dikiri nga boya chekiri sabafula inazi to join the Russian army juki la Putini ya saini nga dikiri nga ila gilabo naba gwira banama wanga bali murasha muli badembo kwega tamu majagarasha umana agenda yatia sibu achobo ya agenda yo ama uli yogo natugalina tugenda kula gamu nasu wa Zambia akomekereza atia ngari mudua nilo wakati umana ya agenda ukusume bitabo mchibuga Moscow eche gwangiri arasha watuliza edachika zili 12:00 ezakela kusawa etanezo kumacha tukwaniliza nyoku World Magazine Show 94.1 FM nzekalule tuche yongela unete kateka zona abatuliza chikambi doku vanchi embe lange yonge doku vela ngeka wanga bafilika aba Zambia wonge doku vela ngeka wandika chiwandiko kuchiwandiko bachiweza mwishicha mwanga magate ne Russia baji wandikila abatuliza chikambi doku vanchi aba Zambia bagala ansazo kuveli government ya Russia neyo kabwe jungila Vladimir Putin tuagala ukumanya na ukutegela umutuzo wafi ya filida cha munda mwanga Ukraine omwane ya agenda okusoma omulambo ne baguwa luku kuja ku front line guano nye yochi abatuliza ebigambo bino bibaddenga bigambiddwa okuba nti bisirikiddwa bulala kigambiddwa okuba nti olwaliro byongeddwa okubeera nga bisukira ddala mu mbeera efaanaganako bweti munansi wa Zambia ono nga begambye emyaka 23 egyobukulu omwana ono twongeddwa okutegeera ku radio wano nti abadde mu kkomera erimanyiddwa nga era Taya Medium Security Prison mu kibuga ekimanyiddwa nga kye Moscow munda mu ggwanga erya Russia omuyizi ono omugwira okuva ku lukalu lwa Africa ggwanga la Zambia agenda atya mu kkomera abatuliza wani watugenda embozi nyuvo kamala munansi wa Zambia ono nga bazadde be abagambiddwa okuba nti famire ye babadde balinamu kasente munda mu ggwanga la Zambia bagamba nti mutabani wafe agende Mosiko asome ebya nuclear wabula omwana ono agenda atya mu kkomera eyagenda ng'omuyizi.